enfermera? ¿Va a hablar de tu amiga? ¿No es una chacola? ¿Va a salir a la cocina? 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 ¿Va a salir a no fumbra, banagalo, agalo, cubalida, musagalo, ne, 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 no, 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 da cuello, me quiero. Eso se. Deja el negro. No puedo colar con la colita. No puedo ni la colita. Chaca, te voy a coser. Bacucuani. Por el aire, no tengo. Bien, cami. Nale we neko la kosi chanyuma nzena na fading omwale ya janga nyirira enjala zenkutuseko nina za bitundu ibana anachira nokudda kozentia ya manne kozeko naku neko zeko nzanda bikeko munnayi ngo mchala ndabikeko nga kubala tagenda kujja kumva kumya nasima ne byamukama ne kakati ha yale senku misatu agenda kujja mbuze chokula mbutufu safu mbi anyway ya manyi wakomwaja ngenda ali nzikira mmetere wali wa udala akakomanda anali yako ate namukolera ki ajja kuyiga nti encha ajja kuongera ko tomanya wanasanga sivumya nayongera ke ebitano kati nzibalirire nzono ne nti munengule ko wali mukene muleka kaunga ajja kumboza binani abirya bwenzona jabalirire ambuze muka kati mukene waguza wa meka buto wa meka pulira nkoyo okunnyonnyola pulira nkoyo okunnyonnyola namugulira akakomando. Jango Guru G. Sagala bintu byakuno na sente waka gochoga mbele ya tuli muto jiraba. Mende nisawa kumusanyo wa mnaa. Ye. Ineso kukakani wakatuka wakatuka. Ye lelo wafumbi echi. Okufumbi. Tuwale chiko marita chikola nange. Nyamba biyandole kakomando kemba denku yu. Choga ndo kumi satu zeta kuleke ndete zimara waka. Te zimara ni inawe na wachila. Bani na gula kwa sabone. Mgule kama ziga gande baka sile chile mnachaya vita. Ndema neidi ya sobe. Mgule kwa mkeni. Choga mbalo sovula ku. Kukula matoke ga nusurukumi bitano. Na amanda. Amanda gamneke. Amanda. Dwele lukumi bitano. Wasigalao nusurukumi bitano. Wasigalao lukumi bitano. Nukula ko na amanda. Ga lukumi. Ongambo di anti ndiye chikomando. Kale, shofu chile sinaga digest chuchuse. Sina bie nchusa. Ole kuchikomando. Kale, ebetu bizeko. Kati ngembele nonga weri wo. Edi mkwanga wajiraba. Yes. Ndese bintu bino. Yes. Ndese akaunga. Akaunga ako. Mulimu mkene. Mulimu nebintu ebirala. Netu anza nyesewe. Ate nechilala. Nechilala ngezo kuchiraba. Ngatujia kusobola kula wekamilimu. Hii.
Njagala kuleetera munno kubanga ndabye ebintu by'okufumba nga tojja kubisobola. Naye mwami sokoli ndekenge gye tubalirira munnaye 13 era essaawa yonna munno ajja twompakanya sisagala bintu byakumpakanya. Sala bintu byakumpakanya. Njagala kufunira munno. Emirimu gino mugigabane. Asimudde ennyumba asimule. Ayize obuliri akole ki? Era munno essaawa yonna akola ki? Ajja. Kale. Center anazimpa kumbali ya sepa mbali hile hili wana namba transport. Nenga nilu kumula kaya gata ya kala. Nukenda. Nae, telembe ku WhatsApp, size sawa. Tanizo kusa ku WhatsApp atene netutabu kila wana atani kila. Nekati obi mvandoza na zili zitokota umanyi kati muna ya fuka biya uto usaga la kufumba bagala kunde kako munduru la kufumba kuti wanko lechi wanda yoku TV ya manda msinya zitekamu yombi na bundi wa wendaji mbele uninde sina chakola na lilabia kazanyo si chala wa kubuzanyo walu kusanga nga TV kweli ndia masanya zika yiga gende la buwele ndia masanya zika ngoleno na gacha. Kazi alabi. Alendo. Wani sabu? Yezize. Ni kai mwangi. Eo uwa uke. Yengi dami. Yengi dami. Mwami bila wichi. Anani mwami. Watu watu la ulimu meeting ina gamba chi. Mti ino chati. Yono muna kwena kugamba. Era tuombuza bila tola yensa wali. Tola yensa wali. Ya mnyambe ambi kati munne mugenyi. Tu. Chiri wano. Nabi na mutwale yo. Tola yo. Yono kwenda kugamba yono kwenda kugamba. Kama katoni. Sai sokubala. Sai sokula nyakale nyawa. Wako otia. Talumani ne mujja kugenderawo mpola mpola ojja kumuyigiriza Oluganda naye akuyigiriza oluki olusoga n'ekirala mujja kweyambako ku mirimu okyegedde ekintu ekyo ne wane wange nina amateeka oyo amateeka gonna gonnaga. Doza mungu tu mchuli decho. Chemanyi Oluganda olumanyi bulungi. Ndu ulira ya ulira titi. Ulira bulungi. Kakati wanotuina amateeka ono mchala akakulachi. Aganyima agamanyi bulungi. Wano ebintuino kubela anga biyonjo. Kichisoka chabyo na. Echo kulala mwino kumfako. Mwino kumfako. Ate ne chokola la mjaga. Mjaga abuza nyo.
Kati so mbadde njagala mukoligane kwano mu nyumba watabira okoligana ngambagoba ngandeeta abalala abanasobola okukola ki okumfaako n'okukwatagana toyina buzibu agambye yeeta ayina buzibu kaakati n'etteeka eryokulala engoye zange nitaganga nyonjo nbakunfaako ng'omusajja oshegera ekintu ekyo n'ekyokulala enva ezo wemanga nzireese nze nina okulya ekinene ngomulina kulya kitono oshegedde ekintu ekyo sirina kulya bubi onaakimanyi akasente kamulekera netayagala kufumba abeera makeup n'ekyokulala ebintu by'okuddaawo okwebyula okwekolako okwonoona amasanyalaze amasanyalaze kintu kikulu nze nakuba obuzannyo ewange tivi enze nina okugirabirako kuba buli woolabalaba tivi oba ogenda kugimala mu kkala oshegedde ekintu ekyo so kansooke ngendeko mu kinaabiro naabeko kyemanyi amazzibwa gataddeyo ogenda kumulambuza ezo ebyo sibyagala ogenda kumulambuza ojja kumulambuza nti wano webateeka egundi wano webateeka engatto wano webateeka engoye soka nsooke ngendeko mu kinaabiro olumala nkomewo obadde olina kyoŋŋamba katolo maama mbona oze mufumbo oze kufumba nija kufumba mmange nfumba sigenda kukola bbuba muneeri sokka fumba naye jangu ogawulireko sente zano ze yazigambako zaaliko eko ez'okufumba 10 ezi nga nanyingi nnyo era diba sente onaazitetenkanya naye ndowooza tomanya kukoze ndowooza nayongerako naleka ku 3-5 oba yalekawo imeka nze tenda kumana kiwenzali omwami kasitaabaawo azira buzibu tali buzibu naye nze obuliri bwange togenda bwebakamu ogenda kunoonya gyosula gye mba mutijiza laabuza mwenzi temuzinkuba entebe eziba tezikumala nga weyiringulirako wansi aye sirina mugeka gwakwonoona kambuzemungu enennumba iyo oba yamwana nti era nze mukyala mukulu nze mbadde nginjivunanyizi kyategeeza ki maama nina okuwa amateeka naawe ojja kukola agago nga baleese owokusatu banaabaleese nsitogenda kumpa tteeka obadde obwange tojja kubuyingira nabukolerera tojja kubuyingira ojja kwebaka mu ntebe oba sekyo weyiringulire wansi atairo tewali buzibu nze ndyateekawo 3 awo nekimu naekyo sinabagamba omwami muna yatuukidde mu kuleeta mu maali nze siriiwo ŋŋenda waffe naye ate sigenze kuno batulowooza nti weefunidde amakanedda mukwano gana amaka nagakolerera kikitwaleka ŋŋenda kulaba muzeeyi wange ŋŋenda kulaba mama wange mulwadde naye sikwagala mu buliri bwange sikwagalamu obuliri bwange nedda mukwano mugenda nsulewo wansi akunoonyeza obubwa nze muve ku bwange mpozi kwayagala kumanya gye nasibuka oyagala omanya gye nasibuka nja kulagayo mama obuliri bwange omwami atwenda fembi nedi sikunze era si ku buliri bwange mweyagalireyo mu ntebe zammwe mba mwetaba bamala mugende ekeeyo mu ddiiro akunoonyeza gyakuteeka nze ndijje kufumba eka bankobye ndidde enfumbe bulungi eno anti funa gyofumbira so si ku buliri bwa anze omwami wano wandeese era anti oireka
bamukutira nti alina okunkuma zena bantuba nti ndina n'okumukuuma era ndidye kufumba ninjamulabirira kakati kankubuulire olesa amalo g'ebusoga ozoga lesa e Uganda ojja kumanya woko malo mayitirivu mbeire tidaye tuzirabe nayeza amalo sigagala ku buliri bwange nze obuliri bwe businga okunnuma ndekera obuliri obwanjenda saagala maama Amasuka ndaboza zansi. Ye, sagala te sagala ontankuule. Kubanza obusungu obwange bungi. Ayi munani, sagala yomba ayenze nzira buzibu niwe. Nange sina buzibu nawe. Ife waife bazaire waife babana baba wangali n'abakazi bana. Ewa mwi. Aye bamama baife baziba buzibu bakolagana bulungi. Butize na nzira buzibu niwe. Tulijja kolagana. Sikuina ako buzibu naye atenze just kuwagala ko bwe bulidi obwange. Era nkugandi ngenda wa mama. Omusada wa nazimbe enumbe nene. Ah, muzima mama. Enna chikolera nawe kolerere cho jo osula ko kasemi tinga nange we nakatukira ko lira ko yekaniga. Muko kolerere kitande kitanda. Banko lede ile butyo yenda ki nzira kiralanze njasula ko gogo bakoyera kujja kumuyingira mbufumbo bwabanno awazira buzibu.